Era nga tubajjukiza Buddu School of Nursing and Health Science. Tulina omukulu MC Mazinga. Mazinga. Munaffe, munnamawulire munaffe, alina show eri around the corner. Katumubalekere abagire naye olunaku lwenkya. Kwefulukuta will be taking on the round talk. Fe weekend yaffe etandise leero. Mukama batukumire. We love you so much. Obulamu bugamba ki? Obulamu si bubi, just bwa pressure. Pressure kiki ekiganya kafo ekivulu kikulimu? Nali nepankapanka mbu, "Ah, mbitegekanga nebiggwa bityo," naye ka pressure nkawulira. Era buli mutegesi yenna gy'oli, kusalutinga bange. Kyokola kyamaanyi nnyo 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 okubeezaawo ekivulu kyo. Ah, siva mu media, wabula just njagala kukakasa bantu oba kulaba nti emyaka 20 gye mmaze mu industry ya entertainment, nganyirwamu kituufu, nkozeemu ku mikwano. Era sijja kuba wakwewuunya nnyo nga nfunye abantu bangi oba batono, kuba nja kuba mmanyi abo be bange, kuba nze bwe mba nti mba ekivu nteekako the best of MC Mazinga, olwo nayo.